Abeno papo je bali. Neje bali bali ngabangule. Abeno. Abeno. Anyo yatumala ke mirembe. Siku bamala ko mirembe nyabo. Ochimiechi. Yebwani. Je baleko. Ani akusindise. Yebo bukamera bobujja muzunga nabo. Bwebwaki simamu zetu kwata. Kuma TV kubichiko sibategeera. So okakane mama. Kakana onzikize tunyumie muko. Ndi mugenyi wo. Eh hey, ngaba surprise. Ani akusukumie. Je. Mbaganyi bange ngatoli. Kitufu nyizo kuba silimu ne wano yige makaga ngamwe. Sego oh. Mchala Rita. Yenze sabo. Otola banti no nchala mbadde manyiwo. Nawo mukamera bamujja muzunga nabo nga mu. Ati ndese bidabo byo. Ale. Onzikirizo kuyingira. Anna. Omuntu yajirwa. Kale nyabo. Je suis là. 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 Je yogera si Je suis là. Je suis là. Je Lwacho njogeza wote na hii. Ah ah. Temtu malako mirembe gana makasi gago. Haji wandae. Ninyajo njaniza mya. Nzibu nyote. Yogera. Tegia kunzi kiliziganya kubako na chentu usako wana. Aha. Kakati mundange. Mm-hmm. Nechindese. Mm-hmm. Makagano. Mm. Gamkuru Hasani. Kupado gambo utia. Hira mkuru Hasani. Hasani ya kuwa saa. Na kuteka mahaga no mukolo bufumbo siwe gwali. Eh hey, munna ingambo muzikolere yo mpulira. Ekisoka kya byonna. Mm. Kikirwa kya sani omugobaganye waka. Toddanga mukumbuza kintu ekyo. Oba toddanga mukumbuza kibuze ekyo. Ebyasani nange tebikwatako. Toyingiriranga mahaga kolashi. Gataliga go toyina uwo. Toyina mchala uwo. No mutunulira enanga atunula maso ntengo ajazunga mucha muzungira kubaka abasajja ya sima yakala kunene kutandika kumkwana akusindi sojjo kwane sebo bambi nzuno jangu munango kwane jangu yena no mutunulira nga maso gamuli mungalo bwenzibo kache chokka ajazunga yogera gena maso obusunga bunje a ze sagala kunchalira sagala numyo olubuto. Ah! It's so called you are Ubuto. Nay, Nisa Jonay Sizako. Ogana Colotia. Tell what is a cook walker door, you call the world from Chiman. The one in the hall beside your jabs or Kajaka Munang is his uncle. Oh, Colechi! Ogana Okumania. Engage of my young from him. Zemba dance ever. Emu biddinger. So called you know Kalimalin song I am. Go from a hint of from. But you want to see Siwang. Uwe wane waka, uinao Ronald. Yangwa. Hey. Mwoga mati muganda wa. Yangwa. Mwanyoko. Mm. Echintuwe chichame nyocho oriembi. Anti olugamba mba mrugambe yebali. Aha. Na ye, nizo kula alika. Ubuzanyo buzanya ni mama u. Buzanyeshi. Ne Ronald. Bubinyo. Tuwako yise. Nao tuzanyireko. Musaji asala haba labidye. Agula bulichimu. Wale bado mga mwagala. Kati gwaru mirirwa vevenga. Oru mirirwa. Oina chogendo kumpa. Omusati yo si musiru. Gwenzo okulozo omuzanya vyo omuzanya na si musiru. Teka kuncha ankalanya. Ati nkuburi de. Oto ina chwenza kumkwa na kuburi waru butu. Leka kuncha ankalanya. Gundi gwe. Leka kuncha ankalanya. Tambulo gende. Sokori ndeko. Tambulo gende. Tambulo. Sakalo mmenye. Tambulo gende. Nchala Rita. Wano si uwo. Nchimanyi si wange. Sinza peda wa. Unakuliko bloka yo. Tekuli. Mhm. Tekuli na ye biko bino byogera mbyogera nga asaga. Ogenda kola chi? Nawa masimo ogamanya obutolo osirwa asaga. Bwe bale kumpa sa. Bwe bale kuwasa. Tochimanyi. Wawasa we bale. Amakaga no gabo bwe vengera mu ya sama. Oya sama. Ebigambo ko gamba kusindiso je. Ontandike. Wandi badde mugezi. No liraba. Okufuluma honja kufuluma. Fuluma. Nemba denku nkuru. Eh.
Soko lindeko. Fuluma. Ati linda ko. Ogena kunga bache kisinga ko echo. Fuluma. Linda ko. Saba wachitiwa. Linda ko. Okufuluma ko nja kufuluma. Sina gana kufuluma. Wono si wange. Nengu gamba. Ebintu byenu okola si birungi. Omusajja mu HT bache kisoka. Bawa mumpanira. Omusajja omugobaganya. Muhulira amazima ati muli mukumuba. Gwa mumpanira. Weko banyale nyoko. Weko banyale olimbozi goita muganda watenga musajja wo. Oli mukufera omusajja omufera mufera. Aha. Bwe muvuma. Aha. Mutoka nokumusuza mu ntebe. Aha. Tomukiza nakusembera. Aha. Yerira chikane mchoka makagete muvama. Aha. Sendo zona za kuwoziga babugabe. Aha. Oshulide. Omaliriza. Nole cha binambi kugamba. Mhm. Nebera mwegendereza nyo. Echina dako tojja kuchagara. Nze nkubulide. Oti. Okufuruma kongi na furuma. Yangu watondwisa. Soko lindeko. Ah ah. Lwacho okalamuka. No, lwacho okalamuka. Fuluma. Lwacho okalamuka. Fuluma wanasuu wa wange. Ati obuziwe wulize. Mwani lwachisi situka. Lwansunga toswa kubwako chionkona. Fuluma. Soko lindeko. Fuluma. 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 Sagala kumbuza. Ato webako chie. Lwacho nubuko. Soko. Ke. Soko lindeko. Fuluma. Soko lindeko. Fuluma. Soko lindeko. Ugandan lifestyle code says the Kwanga tool is Ganya, Ze was for Emmanuel. Ulimutia, Mujibari, Madame Sizako. No, Yebiansi reloaded. Onako rocks at Jebia Guida. Tulimu Christmas edition. Christmas, Ebulako just Onako Rumu Roka. Era mwenna mbagaliza Christmas ennungi. Happy birthday eri buli muntu azaliba okuva nga abiri okutuuka nga abiri mu ttaano wakati awo bannowero n'abasigadde ba Emmanuel mwenna tubagaliza birthday ennungi mwebale nnyo okubeerayo z'omu ku bo eyange ya lwakutaano ku Christmas Day kati mwabalina olwaleero ababale naze eggulo abazina enkya abazina ku lwomukaaga ne Sunday kale birth weekend yonayona tujiba wadde in a very special way mweme kameka bento midde onakulwalero happy birthday to everybody ngoma nyito zaliba kuno mwezi in a week Beyonce wa weekend ensonga mwasegera munye ensonga za Hassan otambua munza bendamba ya Hassan muneke manyi munza bendamba ya Hassan wachite muneso nyuma kakati ensonga za Hassan zetulimu Hassan Ronald Rita bigenda kugwera wa olubuto lutoka lutyo kucha ya bawo abasajja mwebelele mbi na bakazi byogeza kuzisimanyanga obuto la kuchai lutandika lutyanga zindu zala my friend there might be a problem okazi kazala nke bibozi obuto la koze echi lwa kuchai nga gole te bintu obaka waso kubanga lobuzi obwa manya kale areka tulekere tulabe je byagwera byona kulwa lero mwena abaliko mwebale kutugoberera Sebu, insonga mzirabi? Mzirabi. Kusege? Okumanya bitu bizibu. Uwalimu kwe gana? Mze, nega niradala nyo. Kwa insonga ze mungamba sezimani. Olubuta urafuni so mkazi okaka saludo? Sisubira. Sisubira kubaka tichikuchonda ze wano. Ula biko olubuta uroyo msajja. Siru uroo! Chichi? Siru uroo ze nkugambie. Musajjo nga manyira kundi to ndagane bitu nga mwe mukute wano oyo zajjanga manyira manyira oba mukube bukubi nedda nebigambo nga daladala chichi abazima kisse chaje saba wadaladala musajjo akubulize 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 amazima okaka so obuto rono kakati obukaka fwa bujjawa tosiwa Obukaka fwa bujjawa. Kero meeting je bakutuziza amono bakunya. Bino byetula abawanu wa matu onyongi nyongero okunda gebira. Ah ah, munywezi. Ogeza no muta. Ngina na mujja mwisa. Yakala wetegereza ro katini nyo. Wetegereze. Ono yala longosa kunda bira muze nyumba. Uyo mulaba. Mulaba. To mulaba. Linda mwenda sikaleta tetebira da sikida chikem. Mukazi wo uya furuma. Na yagwe se. Emini mujana no jena we food and go sebolo jikola ova. Ati dawa tugala gutola wange nyumba edugala irabika bubi mbera ninyo. Eja kula tato chimanya. Kwe fulaga mambunene nju wateka ko bulo. Wafuruma ya mugogore abogorezi. Echa abamu na amulangire bigabo bitirivu nyo huyo.
kuno tekuli buloka yo ebintu ebya kuleso obimanyi sagala tena ikuncha akalanya eh ngoli mukambo tumanyi tinne ndi musajja makambo nze musajja kuno wataka ka buloka katena ikwefulo kubanga tumanyi nye chakuleso chimanyi leka kuncha akalanya ah ora to muntu ewantu mwina chemwagala naye nakuzza mu bidala warenge jam tabukiramu mulaba eye ntabuka mutaba tabukira muganda we ni muko muko tabukira muganda we ndola chichi chemunja gaza chichi mu makoga ange sikasi mu makoga ange olabikola ole senyazara ole mukolechi oli mange oli mwanyina oli nyazara oli nyazara simuchonda si mama oli nyazara buli chimwa manje buli lato ina chonyonyola basi neyo ne jambia ateka tinzo yo mukazi wa nkatigo abijja wako oli mukazi wa wagebi yalangena na mute mabutemi nenda boya mujjao boya mujjao nenda wete gerezanti yega nyebye mulyamo omulaba yamusikambula muzawa kambuze kine chisongwaze banga chinga tochisulamu ngato chiingira uchanga afuna olubuto naye nenda ko msajjo boya mujjao bweru boya mujjao yasira ruddawa mukisenge amutusa mukisenge no yemurugunya mu mukazi mukambwe nyo gamba ona kugamba yabijja Uyombera mu bantu no yomba ibano tandika okunswaza swaza oyogera kino oyogera kiri ebintu ebitajje bitazimbira kodada kye kikwogeze ne mukwano nawe kakana mba n'ensonga ennyombya nsonga ki nsonga kye kuyombya ekikulu ono omwana atuuka neyeekyanga neyeekyanga ng'owulira mulimu lubuto kwegamba nga bikutamye akageri ke naatera okusumulukuka kati mba saagala binkyanga kati bwoba notera okusumulukuka oyomba buyombi n'oyogera kino n'oyogera kiri n'oleekaanira waggulu kakkana kikyenzi kakkana omanyi ekigenda mu maaso omanyi puroguramu yaffe ogimanyi togimanyi kyekigenda mu maaso maama teyakubuulidde mama wo kiki yangamba kye nayogera naye teyakugambye mu ddiiro yakugamba nti nogende ng'oleekaanira waggulu ku kyalo enswazi swazi otandika okunswaza swaza mu bantu kyetaaga naawe kukakkana naye ate naawe olabika otandise kuyomba buyombi ebintu byafaawo sirina kyennyombye sirina kyennyombye nsembera oŋŋambe ki sembera kati omanyi kyoyina okukola kiki kyoyagala nkole naye oli wansemberera mpulira obusungu nga bunzita kati ggwe wenkuboggolera mu bantu ggwe weefuula entinno ki oli muganda wange naye nga ggwe okimanye puloguraamu yaffe gye tubala era tujja tutuuka ekiseera naffe tukulaakulane ggwe oyagala okubeera mu mbeera eno embi kati nze sente ngenda zijja sente nawe tuzijja mu Hasani nze nagamba nze ntandikwa era nze nkomerera ate nga nkimanyi buli kimu kijja kuba kati gwe buli wenkuboggolera mukakkana wenkuboggolera ng'okkakkana naye oyomba nnyo oyomba nnyo nswaza swaza onvuma mu bantu leekaanira wabweru sikunyinyonyedde sikunyonyodde bwe kakkana ebintu tubisattaabo maama waaku oli tabimanyiaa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 a
gwe kakana nze njagala omwana waffe naye alina future nungi ye tagenda kuva bubi yadde n'omulundi naki no kasita ono atunagula funa mutugula kati nze sente ngenda kuzijjawa nkugambye sente tuzijja mwani nze natandika akazannyo era ngenda kukamaliriza omanyi we tutuuse omanyi ki oba twatandika dda okuzimba nga ggwe tomanyi nga tuzimba waludda wa sente osobola kubitegeera oddamu nookayukana nga tomanyi kigenda mu maaso nze ndi mwavu sirina sente kati nze sente wapanga ekintu n'okindekera kati nze ki ngenda kukukolerera naawe ojja kwekanga ng'oli mu nyumba golofa ngekomenti nze ndi mwavu sirina sente ogenda kufuna asani kakana ebidinsa alibinji nyo alibukubira kushintu kimu kakati gwe ebi byoyogera kumwanyi na musiru tombuza nga musiru mugana wa ebi byoyogera kumwanyi na musiru bijjawo tombuza nga musiru tobiraba wanu kicho tulaba wanu kati gwe nawo toda mna kubuza toda mna kati gwe kiriza nawe bagambe binga wabikola tika nawe kuri mwanyi nazi buli wakuba ngagamba omtata wange buli wakuba ngagamba omtata wange tugenda kuba ni sente no mwata sawa kuba mwa gwera muwulira ali musanyuli agamba kiri ekitali kitaata kyange kyovula nze nkambuwala woli hasani nkambuwala naye tudda ku gwe nenkubiibiita nembadde mmanyi onvuma lwa bwavu nti olw'okuba ndi mwavu sirina sente kye kikunvumye sisobola nkwagala nga wookiwulira nandibadde nnakugoba dda naye gwe wooli oli naye tumubba wuppi hei ate nga tujja kumubba ate nga tukyamu kati ononjagala otyanze atalina sente omwavu atalina wadde kikumi nakugambye bwe nti nze natandika era nze ngendo kimaliriza kati gwe kakkana ogume niyo mwana wange ye ali atya gwe tomuwulira tomuwulira azannya agulira gwakanira wabikolaleka nawe asani obusungu bungi obusungu ayina bungi naye abujjawa ebintu obiraba wano kati nze kwekiki kati gwe wamanya otya ti olubuto lwange ebintu kamera tobiraba wano Ronald nanyini lwo ye yagamba Ronald obama atula tula kakana yatu najogenda ebintu kyogera kyona kyona tulwetegereze nnyo obiraba ebiri mu kisenge mbiraba obiraba yagala ekintu kimu njagala ombuulire nyini lubuto yeyaa mirundi emekaddagana ebirala ndyoke mukugiremu ebalilindako kambuza ekibuuzo okimanyi nti amaka agaali agago gaafukise nga sigakyali gago kituufu buli wogakyalamu omuvubuka kugamba kimugenda lwaki wamufulumyanga ensonga zaava ku mukazi we lwaki wamujanga maka kakati ye lwaki teyasobolanga kubeerawo banaamukuba oba naakolaki omukazi owoolubutonalina nyini mako bagaali gage omukazi owoolubuto yabate bawogera ebyekisule Moko, je me sens soukoula. Kano mureke, ani kano, wotangu.
batyo nga sanso kula nango kusanga obadde oludde okujja obankole ntya kati obanfukamire kamale gafukamira osibye otya sefu nga sinnamaliriza sinnamalayo kubuuza njagala emitwalo ako asatu kuba nina ekizibu mitwalo asatu ndakuwa emitwalo aga ate abiri gaki nkugambye njagala emitwalo asatu kati kankubuuze zaaki buli kizibu nagenda nga kikugamba maama wo waali muganda wo waali obuyambi bwonna mbuleeta sente zonna nzisindika bigaki nkugambye njagala emitwalo emeka asatu oba onaazimpa zimpe oba tozimpe nga nakyo kimbuulira emitwalo asatu ogambye ngendaku emitwalo aga kati kale abiri gambi teziriiwo mpozi zikusindikire ku ssimu essimu ntwala wala buli lunaku otulaga wano nti nooleeta se oleeta ebintu oyingizaawo sente oyingizaawo abiri gakulemye okumba togalina mu mpeke sente ziri ku ssimu kuno bwona mukuba ennyo ate kati ogenda mukupira bwereere mulekeyamukwasaani yaleeta olugambo ani yalukuwa gwe nti oli mukazi wa owulira watandise kati okwogera ebituufu kamera obirabe ebintu bino ebirese nga lowooza gundi kiki ono yennyini yatutabula ono yatutabula ebigambo byayogera abijjawa soko otuule. Tuula nkubulira ensonga y'emitwalo asatu gy'owaayo. Tuule.